entering the forest. So our dog can be in positive. I'm going to call it to my So, kati mulo gera mu kibira. Kati nga meetinga gino mbira mukolera mu bichi. Ate kati kutoli mulo gera mbuza. So, ya buza ako na kato. Oba iya bimanyiko yoyogera. Naye kati nga gwo mulongo mulogo. Kati nga wazewe ekintu kyonna okola ekyessaawa zino. Guno gwe gumu ku miti egy'ebyewuunya mu kibira kino era katugubalage go si gwa bulijjo muti gwe baguyita watya mulongo What was the Kumucharo? Mamma, Jevalico. Guno Mutiba Guita Vachavama. Guita Vacha? Mufuri, Mufuri Gokorach. Nyanula, Konyakumania Sigumani. The Guina was away. Ne katinga gogo anjawulo ku jimiti emina jina jina ejirimu kati omuvule je kati kambuze ko obade ko kusya kune banga den mwa banga ngameka omuvule kuna kusanga ate jine miti emina Change our little Chibira Chi. To a little bit of a chicken to a little bit. To a change our new. Oh, Yaburunji. Catching younger than a cat to work after one nang, a pretty much Chibira. Wouldn't you go for a common long sitter? Chala, when Yaburunji. Hatching him with the Mufure, Gomorongo Mufure, Gakulani, Octun Yurago. Never did you get our Morongo. Kati sibe sembereza kyogezaako okunga. Nizo tambula byesimanyi. Emiti egiri muno. Ha. Tera bidde. Leka ngezeko kasika okalaga abantu. Okalabye otya mu rungu kaako banana. Mukalabye. Kulika akagoye akamyufu wakati w'omuvule. So, chali mu kibira kibira kino okuba twakingidde twakasanga ekkubo limu erikyawukanako era ekkubo lino nayo likola vi enda dibalaga ate terikoma so kati tugenda tutuukawo wali tukyukemu katono nnyo tubalage e kimanyi no intersection x so kulika enjiro gaba okimanyi by that lii lyambuka eridde eno eridde eno mugirabye x XE kuliko lino ngende mpola erigenda eri gye mulengera ka then kuliko ne lino gye tukikoze eki gye tujjiddeko no gye tujjiddeko ne tujja ne tuyitawo ka ne tugenda eryo ligenda eri gye tujja ddikwata eryo mulirabye ero kati tugenda kukwata
Nera wano waliwo ekiswa wakati walambuza ekibira kino mu kitege. Kati waswa kiki omanyi ku biswa? Si kiswa kino. Ntumu ya ttaka. Kiswa kikiri. Kati ono oba bali bayitezaawo maana. Mulongo tontiisa nnyesaga tutuke sipiidi. Natambulire ku sipiidi fenna kwe tukola ki? Kwe twajidde ate kwe tuba tufulumira. Ate guno baguyita baki? Waliwo guno omuti bannaye. Wansibi na hiipi eringanga ya mukyala. Sumi katono nnyo. Ogulabye. Bambuka nagwo. Ogwo tugwese. Atulambuza leero ekibira kino bannanga atugambye ogwo tugira tugwesonyi. Naye ngo n'ogwo omuti ebyomusa tebiggwayo mu nsi Uganda. Lambula naffe wano ku mukutu kwe tuli. Twalambudde ekibira amatendo. Tuli eno nno tugazannya firimu enzibu ennyo naye tukyalambula kibira. Bwe buzuuka tekifa kirwa kiwagala. Naka tugende ku kiro ekyo sikitegedde nange. Guli. Kale tugenda kubutu kakolage lwaki omuti kye gwe bayita senta y'ekibira. Aha. Ekiswa anthill. Ffe tumanyi muno muvaamu ki? Enswa. Anthill. Kati ekyo kyo abalongo kyo mu kintu. Kiri nnyumba ki? Abaddirira abalongo. Kati guno go nago tukulage ku bantu guddiridde eri gy'ogambye center of the forest center yeeri gy'olengera eno ku left oba right side yo eno guno guno gyayitafana guno ogusuna mumaaso neguli asoka tubalambuze guno mukulabeko nago gulina features ez'enjawulo naye tugenda focusinga nnyo ku guli okusinza ku kibira kino baguyita mukajanga gukuuma guli. Mukajanga namulyanga kukuuma Bwakabaka. Kati guli agala tugusemberere mulongo. Mulongo totiddemu. Kasita otasukka ako kati akatimya akaliwo. Obeera oli safe. Niringa effumu lyago. Mulongo waliwo ekkubo erigenda lye tubatuyitamu. Naye jja tukulemberamu. Oba otiddemu. Mulongo kulembera tujja kulaga bigere byokka byokka. Kulembera motulaga omukyogo oyo natulambuza ye mulongo banaye munatu. Kati akati kano ogambye bakayita batya? Yakwalula eba esiridde kekano kobadde ogamba akasooka kati guli ogambye baguyita batya? Omutima gw'ekibira. Ganda baba gutemyetemyeko. Guba gwetemako buli omuti ogugwa. Gwemenyako nago. Kati omutima nda wakati wali gwine emigundi eginanga esatu. Jawakaniya wakati wenyini nyini. Branches. Wakati awo mwetulaga abantu awo. Olo manyi mpulira ebikuwagana n'entyamu olwo kale mugulabi kale katweyongere bannange tukyalambula ekibira amatendo muli emiti egy'ebyewuunyo ennyo ate nga gyankizo wano mu Buganda ddala eri abaki abalongo abalogo manyanye tusinga ku kyabalongo kati ogunda ngaomuyembo ogwo. Ya chechimu mba muzemu te mulu mwanjala ngo mwe yakali tochi susiza mwe chabalongo kwe yakala tulowoze mbuno azine okwe yakala to enjoy life tunoti to enjoy not enjoyment kwe enjoyment kati wali ngajili bakite machi cheche aliwo chagenda maso nawo enya jacha kamaro basembeza auto sembera onawo sembeze ku bajjajjaffe katono nnyo waliwo bajjajja
kale kisa tulabye wono twe yongere front na tero form echi bila nechi bachi nchini mune kuwa wakati eliita ile moto kazi fira fira I'm going to go to the house. Chiva wano wechiti nechigenda nechitambula nechigenda mpaka elije tuvudde ekyo kyekibira sa amatendo mwebale tugoberera